Ekitundu kya Masaka kisomozebwa olw'omuwendo gw'abaana abawala bafuna embuto nga bakyali bato era okusinziira ku bibalo ku bakyala 10 abafuna embuto e Masaka 17 ku bo babeera abaana abawala abali wansi w'emyaka 18. Bangi ku bawala bano olumala okufuna embuto oba okuzaala baboolebwa ssaako n'obutalabirirwa bulungi era nga kino kireetera abawala bano okwennyika ebirowoozo ne balaba ng'ensi ekomye. Omwami wa Kabaka mulamulira kessaza Buddu Pookino Jude Muleke asinzidde ku nsonga eno n'akubiriza abawala bano obuteekubageza nga bagudde mu buzibu buno wabula kino bakitwale ng'ekyokuyiga nga n'ekisinga obukulu babeera bafuuse bamaama nga balina okulabirira n'okugonjula abaana be bazadde. Maama bw'otagunjula mwana tugenda kufuna eggwanga eririmu abaana abavuma abakulembeze. Abantu abavuma abakulembeze mbalaba. Mutera okubalaba eyo ku mitimbagano. Kiva mu kuba nti abazadde tebaabakuza bulungi, oboolyawo baabazaala tebanneetuuka. Kaakati mmwe ekyo kye muba muguddemu, njagala mukitwale nti kyakuyiga. Era kireme kubeera musango gye muli, naye mwerinde obutakiddamu nga temunnaba kukakata. Abawala bano basomeseddwa ku kirwadde kya kookolo w'amabeere n'omumwa gwa nnabaana era Pookino n'alaga obulungi bw'omusomo guno. Pookino akalaatidde abawala bano obuteevu mu nsobi gye baagwamu wabula bakitwale ng'ekyokuyiga basomesa abalalamu. Era njagala kukikaatiriza nti ekyo kye muli temukyevuma naye kyakuyiga kibayamba ate okusomesa bato bato bammwe. Ekitongole kya Uganda Women's Cancer Support Organization kye kisomesezza ku kansa ate abakitovu mobile ne bakebera ekirwadde kya siriimu wamu n'okubabudaabuda. Kati ne tulaba nti nno kyandibadde kirungi abaana bano okubakebera ng'obudde bukyali basobole obabeera nga waliwo ayina obuzibu bwonna atandike obujjanjabi amangu ddala. Tulabe nga abaana baffe abaddako babeera bulungi ate nga nabo bennyini basobole okulwanirira okutuuka ku birooto byabwe. Joyce Namubirunga yabadde omusomesa omukulu ku kirwadde kya kansa nga naye kaawonawo wa kansa w'amabeere asabye abantu okwekebera nga amabeere okusobola okukyetangira nga bukyali. Tukubiriza abakyala ate nno kansa w'amabeere takwata bakyala bokka n'abaami abakwata. Tukubiriza abakyala bano n'abaami okubeera nga bamanya amabeere gaabwe bwe gafaanana nti singa wabeerawo ekintu eky'enjawulo kyonna ku mabeere go oyanguwa ogende mu ddwaliro kubanga kansa bw'aba akyali muto taluma. N'olwekyo bw'olaba ekyenjawulo ku bbeere lyo wadde tiririimu kakuluma konna yanguwa ogende mu ddwaliro. Bya Mukisa Ronald Crossall TV Omunyo.